Agudde ekirimu omuntu. Olwaleero ndi wano okubanyonnyola amakulu g'ekigambo ekifulukwa. Ekifulukwa kitegeeza enju eyalekebwawo. Kisobola okuba ekiyumbayumba ekikadde nga kyalimu abantu naye nga baavaawo. Kale kiba kitunula mu ngeri nga bw'oba okiraba. Bakifaananyaako ekiswa. Ekiswa bwe kiba nga kirimu namunswa nga n'enswa zikyayinza okubuukiramu. Kiba si kifulukwa naye namunswa bw'afa. Enkuyege zigenda, enswa zigenda. Ekisigala kubeerawo nga kiriko agatulituli era nga kifaanana ng'ekitali kiswa bava bakiyita ekiswa ekifulufu oba ekyafuluka. N'olwekyo n'ennyumba bw'eba ng'ebadde erimu abantu naye ne bavaawo ne bagenda n'erwawo oluusi n'okuzika n'ezika n'ebeerawo etyo nga tebeeramu bantu okumala ebbanga eddene n'egwamu. Njukira ennyumba ez'edda baziseresanga ssubi n'osanga nga n'essubi lyagwamu eryagisereka enzigi temuli kiriawo kiyumbayumba kityo ekibeeramu bantu naye nga baali babaddemu kyekiyitibwa ekifulukwa. Kale waliwo enjogera egamba nti nno serugula bifulukwa agudde ekirimu omuntu. Ekifulukwa kye bali boogerako kyekyo ekyenju eyo gye nkunyonnyoddeko olwaleero. Kankomeko wano olwaleero.